Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe atukuuma, yeebazibwe nate n'olunaku lwaleero kubanga era tusaasidde busaasizi, si lwa maanyi si lwa buyinza wabula lwa kisa kye, era tumwebaliza ddala. Musonyiwe bassebo ne bannyabo olw'okukeerewa naye Mukama mulungi era katumwebaze. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, tukwebaza, tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama lwaleero tukwebaza olw'otugabirira kuumi Mukama, olwa byonna Mukama by'otukoledde Katonda waffe Mukama Kitange Taata omulungi. Tukwebaza n'olw'essande eno ennungi Mukama. Tukwebaza Katonda waffe Mukama Kitange Taata n'olw'ababuulizi bonna ababuulidde ekigambo kya Katonda Mukama Kitange Taata, ne kaakati kye tugenda okugabana. Tusaba Katonda waffe Mukama kitukkuse emmere, kifuuke emmere yaffe ey'omwoyo era kitukkuse Katonda waffe Mukama, kitukkuse spiritually, kitukkuse physically, tubeere n'obulamu ate oteme ku batali kuwo Mukama. Mu nnaku zino ennaku zaffe essatu nga tuzivaamu olwaleero, nsaba Katonda waffe Taata omulungi oyongere okukola ebyekisa, oyongere okukola ebyekisa Mukama, oyongere okukola ebyekisa Kabaka w'abakabaka Mukama, otuviireyo Katonda waffe Taata omulungi, newankubadde ng'abamu tubadde tusibiddwa, wonna we tubadde tusibiddwa Mukama Kitange, ababadde basibiddwa financially Mukama, ababadde basibiddwa spiritually Mukama, nga balina emyoyo egibatulugunya Mukama, ddamu essaala yaffe Mukama. Tusumulule Kabaka w'abakabaka, osumule n'eggwanga lyaffe Mukama Kitange Taata, osumule buli mukazi na buli musajja yenna awuliriza era alaba. Katonda waffe otuviireyo ffenna, tulabe obulokozi bwo Mukama, tulabe omukono gwo ogutayimpawadde, tulabe amaanyi go Mukama Kitange agalokolera agawonya, tulabe ekisa kyo Mukama Kitange Taata ekitakoma ekibeera ekijja buli ku makya. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Mukwano gwange andaba, nsanyusa nnyo, nsanyukidde ddala okuba mu maaso go, okuba nga tugenda kugabana ekigambo kya Katonda, era twagala kwebaza Mukama nti tuli mu nnaku zaffe essatu ez'okusiiba, twazitandika Friday, tugenda kumaliriza leero, naye Mukama mulungi, era tugenda kulaba obujulizi, era tugenda kulaba obulokozi. Mukama mbadde nsaba otaginge mukwano gwo oba omusindikire ka message omugambe essaawa yaffe etuuse, newankubadde ng'olwaleero tuluddewo gambe nti essaawa yaffe ey'okulyowa emyoyo, essaawa ey'okugabana ekigambo kya Katonda, essaawa ey'okulya emmere ey'omwoyo emmaanu ewunya akaloosa ng'akamafuta amagya etuuse. Mukama akumpeera omukisa, Mukama abampeera omukisa. Amen. Kale tugenda kugabana wano ekigambo kyaffe, tugenda kijjera mu Yeremiya, kubanga wiiki okuva ku Friday mwe twatandikira okusiiba, twatandika okusiiba nga tuli mu nnyiriri zino, kubanga Mukama bwe yagamba Isirayiri, bwe yalaba nga Isirayiri aganye okuwulira, Mukama bwe yalaba nga Isirayiri aganye okuwulira, nga Isirayiri ne bwamutumira bannabbi, Isirayiri ayongera kukola mputtu, Mukama n'asalawo n'agolokosa omulabe Nabukadduneeza kabaka wa Babilooni, n'alumba Isirayiri ne Yuda, n'akwata Yerusaalemi ne bagikumako omuliro, n'akwata abakadde n'abavubuka n'abato, abakyala n'abalenzi bonna ne batwalibwa mu busibe. Ng'ayagala osanga n'atuuka mu busibe bajja kunoonya Katonda, osanga bw'anaabaawula ne wano we babadde basinziza ebifaananyi n'amasanamu, ng'ayagala osanga bw'anaabaawulawo banaagenda eri ne bategeera nti ne beddamu ne batandika okunoonya Katonda. Kyekyo kye nabagamba nti osanga mu mbeera eno nti singa twali tulina obudde, osanga tetwandinoonyeza Katonda nga bwe tumunoonya kati nga tuli mu lockdown. Ekiseera basebo ne bannyabo, abantu basoma Bayibuli kati, n'omuntu gw'olowooza nti oba tamanyi
Bayibuli akubuulira ennyiriri ne weewuunya. Mukama mulungi, akaseera kabadde kalungi. Tugenda kuddayo tuddemu tukole emirimu gyaffe, tuddemu tutambule, naye kano akaseera tetulikeerabira. Mukama mulungi nti ffe nga bannayuganda atubitseeko n'omusaayi gwe nti abantu bonna abakebeddwa endwadde eno eya COVID-19 akabuka kano tewali wafudde, bonna balamu. Waliwo abasiibuddwa, waliwo abakyali abalwadde, naye laffe enkola yaffe eri nti bonna basiibulwe baddeyo ewaka nga balamu. Nkugambye tugenda kweyongera okusaba n'okunoonya Katonda tujja kufuluma, naye nga kano akaseera tetusobola kukeerabira bassebo ne bannyabo. Kadde kaseera tekabadde kangu, naye ng'ate spiritual kubanga luli ebiseera ebisinga omuntu abadde alowooza ku mipiira, naye kati Premier League teriyo bagiggala. Omuntu abadde agamba bwe naaba mulimu nja genda olweggulo ngende ndabe ku mupiira, naye kati tekikyaliwo. Wakiri omuntu agamba nja kwezi essaawa z'abadde alabiramu omupiira, wakiri kati agenda n'alaba TV, n'alaba enjiri ku mativi ag'enjawulo agabuulira ekigambo kya Katonda. Kubanga si gonna nti gabuulira ekigambo kya Katonda, naye agabuulira ekigambo kya Katonda babadde blessings to us, babadde ba mukisa nnyo gye tuli. Mukama abatuweere omukisa. Kakati ekigambo kyaffe tugenda kigabana okuva wano mu Yeremiya essula ya 29, tugenda tutandika ku lunyiriri olw'omwenda paka 14 nga last time bwe twakola. Yeremiya 29 okuva ku 9 paka ku 14, era zino ennyiriri tugenda zigabana n'enkya weetuli, tugenda maaso nga tugabana ennyiriri zino tutegeerere ddala ensonga lwaki kino kyabaawo. Kubanga bw'okitunuulira ne kakati ekiriwo kiringa ekifaanagana. Kubanga ebiseera ebyo wano bwe batwalira abaana bano Abayisirayiri n'Abayuda bonna ne babatwala mu busibe, yakumibwako omuliro. Ennaku zino bizinensi nnyingi ezikumiddwako omuliro. Kati sigamba omuliro guno oguli fizikale, kubanga kyo kyakumibwako omuliro ddala ddala oguli fiziko, naye bizinensi nnyingi kati eziri mu loosi, ogwo ngulabanga muliro. Ndaba loosi ezize nnyini, abantu bangi kati bali mu loosi, bizinensi tezikyakola, zitudde, entambula zaatuula. Olaba ne zi bizinensi ennene kati ng'ennyonyi nazo ne ziwummuza emirimu ne batuula, n'ogamba nti bizinensi teziri ku muliro. Kati financially omuliro kati gwaka mu nsawo, teri asobola kwewaana. Batono nnyo osanga oba oli awo, naye asobola kwewaana nti no ye bulungi nnyo financially. Mwebale, naye njogera n'omuntu wa bulijjo. Nze omanyi njagala nnyo okwogera n'omuntu owa bulijjo, n'omuntu owa ntegeera gwe njagala okwogera naye nti kaakati mu kino ekiseera ne waba nga yalina bank account ng'ejjudde, naye buli gy'otoolako, ne bw'oba otoolako 1,000 teruddawo, ne bw'oba otoolako 1,000 teguddawo, kubanga oba toyingiza wabula ofulumya bufulumya. Kaakati kyegambidde nti bizinensi kati oba finances kati ziri ku muliro. Ne bano kakati kyegambidde nti embeera ogikwata n'ogigeraageranya n'okutwalibwa kw'Abayisirayiri e Babylon. Katonda asobola okukola ekintu kyonna singa mubeera nga mujeemye. Katonda yagolokosa Nabukadduneeza n'atandika okuyigganya Isirayiri, n'abakwata paka n'abatwala mu busibe. Kati njagala tugabana ekigambo kya Katonda. Ngenda kusoma wano, ngera nkugambye ngenda kusoma Yeremiya essula ya 29 olunyiriri olw'omwenda paka lw'14. Omanyi mu ebiseera ebisinga basoma luno olunyiriri olw'10 n'olwagala nnyo 29, 11, era mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli, naye nga tebategedde Katonda yakola statement eno. Katonda Friday nagamba nti Katonda yakola statement eno ng'abaana be bali mu busibe, baatwala e Babylon, naye Katonda n'abagamba nti mmanyi ebirowoozo ebirungi
muli si buli mbeera basebo ne bannyabo nti omulabe sitaani okosa si buli kyolowooza nganga nti kakati ate raba era nze si buli kimu nti omulabe sitaani yakigolokosa Bayibuli egamba bulungi nabasomera luli ne kakati basomera mu Zabbuli 121 olunyiriri lwa gamba nti Katonda akuuma Isirayiri tabongo teyeebaka Katonda atukuuma ffe abalokole ffe tuli Isirayiri wa Mukama ffe abaana ba Katonda tuli Isirayiri wa Mukama Katonda atukuuma tabongoota teyeebaka buli mbeera etuukawo nti no sitaani yagigolokosezza wabula embeera etuukawo nga Katonda alina wayagala okuyisa ayina eddala lyayagala okuteekamu naye nga bw'onooba toyise test tewawo testimony bw'onooba toyise kibuzo tewagenda kubeerawo bujulizi kati Katonda ng'ayagala kuyiriza ayagala kuyisa eyinza okuba ng'olina enjala gy'oyitamu ng'enjala gy'oyitamu ekituufu kiri nti ng'oyita mu njala Dawudi yagamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirizo eky'olumbe siritya kabi konna ekisiikirizo eky'olumbe kibeerawo eyo Zabbuli 23 ekisiikirizo eky'olumbe kibeerawo nakyalubeerera kubanga nabagamba dda nti buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo ekisiikirizo eky'olumbe kibeerawo naye ate obudde bukya omusana ne gwaka Zabbuli era za Dawudi zino zigamba nti newankubadde nga agamba 2:23 nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirizo eky'olumbe siritya kabi konna kubanga Katonda wange ali nange abasebo ne bannyabo Katonda bw'abeera naawe ate omulabewo yaani embeera gy'oyitamu sigamba nti no ezze kutulugunya wabula ezze erinnya lya Mukama liyimusibwe waliwo embeera ejja ng'ezze erinnya lya Mukama liyimusibwe erinnya lya Mukama litenderezebwe ate embeera tebeerera si yalubeerera wabula wabeerawo obudde bwayo Kabaka Solomon King Solomon yagamba nti buli kintu kibeerako obudde bwakyo buli kintu kibeerako obudde bwakyo mwana muwala mpuliriza ba mwana mulenzi mpuliriza oyinza okuba ng'olina sibe mwotambulira oyinza okuba ng'olina ennaku gy'otambuliramu oyinza okuba ng'olina okutulugunyizibwa kw'otulugunyizibwa naye tekugenda kubeerera kubanga omulabe yasooka omulabe omanyi kyakola omulabe ajja n'akola ki era nga Bayibuli bwegamba mu mwenda nti sitaani ayimusa enfuufu Katonda waffe ng'ayimusa omutindo okitegeera sitaani bw'ayimusa enfuufu Katonda waffe ng'ayimusa omutindo wulira statement zino nti omubbi tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza naye Katonda waffe ajja tubeere n'obulamu mu bujjuvu olaba nti sitaani asooka nazze kutulugunya yajja n'amanya nti kati akomeredde Yesu amumaze amutadde ku ne bamukomerera ne bamuswazaswaza mu kibuga sitaani ye enkola ye abeera ayagala kuswazaswaza yamukwata ne bamukuba emiggo ne bamuswaza mu kibuga n'ayagala alage abantu bonna abali bamugoberera nti kati yabazuukizanga atya nga ye tasobola yabalokolanga atya nga ye tasobola kwerokola ekyo kyakola kati sitaani bwe yajja munsonyiweko najja okutulugunya Yesu ne bamukwata ne bamuteeka ku musaalaba era n'afa ne bamuziika ne bamukwata ne bamuteekako oguyinja sitaani n'alowooza nti kati awedde kati oluvannyuma nga sitaani amaze okumalayo emirimu gye obulokozi ne bujja ennaku 3 Yesu n'azuukira n'agamba mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi ne wansi w'ensi mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi bassebo ne bannyabo omubi oba bw'aba nga yakusooka simanyi omubi ayinza okuba nga yakusooka oba n'akwesooka
eyo si ensonga naye waliwo okuzuukira mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ennyiririzi zino tugenda kuzisoma. Kyegambire nti no abantu bangi basoma ne baagala nnyo olunyiriri luno olwa pulaani ennungi z'ayina gye tuli. Naye statement eva ejja Mukama waffe yagiwa Abayisirayiri abaana be olwa pulaani embi Sitaani ze yali ataddewo. Olwa pulaani embi Sitaani ataddewo, kubanga nkugambye Sitaani si ye yakwata abantu bano n'abateeka mu buddu. Nedda. Nkugambye Sitaani yabeesooka n'abateeka mu masanamu ne batandika okusinza amasanamu, ne batandika okusinza ebifaananyi, batandika okubanga basaddaakira Babayaali. Katonda n'anyiiga n'abagolokoseza omulabe. Sigamba nti Katonda yali tasobola bakuuma, kubanga akuuma Isirayiri. Eyo statement yaggwa. Ekigambo kya Katonda kiri weewaawo, kiramu, kikozi, kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Ate ekigambo kya Katonda tekidda gyali okujjako nga kimaze okukola ekyakitumirwa. Kati nkugambye nti Katonda bw'agamba nti akuuma Isirayiri tabonga ate teyeebaka, aba akitegeeza. Era sinaba kugamba nti Abayisirayiri baali babuliddwa obukuumi, kubanga abakuuma tabongoota, abakuuma abaagala nnyo, abakuuma abatunuulira nga munye ya liiso lye, basebo ne bannyabo, akuuma abaana be, tukuuma ffe abalokole, tabongoota, yebaka. Era lekerawo okweraliikirira okulowooza nti akukuuma takwagala. Akwagala nnyo, oli munye ya liiso lye, newankubadde nti no olina w'otambulira naye oli munye ya liiso lye. Tolowooza nti no kubanga wasuze enjala nti Katonda takwagala. Akwagala. Bw'abanga n'omwana we yayingira mu kusiiba ennakwana, yayingira mu ddungu n'alumwa enjala ennakwana, olowooza yali takiraba? Embeera gy'oyitamu, waliwo eddungu ly'oyitamu, naye nga ogenzeeyo osobole okusomesebwa, nga Katonda ayagala kusomesa, nga Katonda ayagala kuyigiriza, nga Katonda ayagala kwogera naawe. Katonda bwe yayagala okwogera n'Abayisirayiri yabagolokoseza omulabe n'alumba gyokya, ne babakwata bonna ngo abaddu, ne babatwala mu ki? Ne babatwala mu busibe. Ne Badanieri bonna mwe baali, ate nga Badanieri baali baana bato. Badanieri, Bamesaki, Abudunego, bonna mwe baali, ate bo baali baana bato. Naye abakadde baabwe n'abajjajjaabwe basinza ebifaananyi, ne bibatuusa okuba nga bawambibwa, ne batwalibwa e Babilooni. Naye nga batwalibwa Babilooni nga Katonda alina pulaani okubanunula, ng'alina pulaani ey'okubayigiriza, ng'alina pulaani ey'okwogera nabo, naye yali tasobola kwogera nabo nga bakyali mu kwegayaggula. Yali tasobola kwogera nabo nga bakyali mu kusinza ebifaananyi, kubanga yabatumira, yagezaako okukola ki? Yagezaako okwogera nabo ne bagaana okuwulira. Yabatumira bannabbi ne bagaana obbawulira. N'abatumira buli kimu, kubanga bw'osoma wano mu Yeremiya 29 olunyiriri lwa 19, Luga 19:2, ate neweewunyi zino tetuzisomyeko, naye ate tugenda tutandikira ku zino then tuddeyo waggulu. Yeremiya 29 olunyiriri lwa 19 n'olwa 20, wulira bwe lwogera nti kubanga tebaawuliriza bigambo byange, bw'ayogera Mukama, bye natuma abaddu bange bannabbi, nga ngolokoka mu makya ne mbatuma, naye ne batakkiriza kuwulira, bw'ayogera Mukama. Wulira nti kubanga tebaawulira bigambo bye, yatumanga bannabbi, yatumanga abaddu be, yagolokokanga ku makya n'abatuma, mugende mugambe abantu bange. Ne bagenda. Abannabbi abatwalanga oluusi ebigambo ebyo oluusi baabattanga, baabakubanga amayinja, baabakolanga ebikolobero ebya buli kika. Era Yesu bwe yatuuka yagamba Yerusaalemi, n'agamba Yerusaalemi, Yerusaalemi, gwatta bannabbi
otta bannabbi. Yerusalemu yali amanyikiddwa nti atta bannabbi. Tebawuliriza kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda yali nga kiyisa mu bannabbi. Nga manyi nti abantu bano ababulijjo bannabbi newankubadde abataddeko omwoyo omutukuvu nga ayagala bawulire ne kaakati era bwekito bwe kiri abantu tebawulira kigambo kya Katonda. Omuntu omu okuba ng'ayonoonye tekitegeeza nti bannabbi tebaliiyo era tekitegeeza nti abasumba tebaliiyo aboogera ekigambo kya Katonda. Kankubulire kale gwe oba tosobola kukkiririza musumba yenna kati kwegamba si kukkiririza mu ye wabula kumuwuliriza okuwuliriza ekigambo kye some kati wano olwabiri lugamba nti kale muwulire ekigambo kya Mukama. Owulira nti kale muwulire ekigambo kya Mukama mmwe mwenna ab'omu busibe. Yabatwaza ng'ayagala batuule basetolinge kigambo kya Mukama. Yamanya nti bwe banaabeera nga baddembe buli omu ng'akola kyayagala tebagenda kuwulira tebaliwulira kigambo kya Katonda. Kati abagamba nti kale muwulire ekigambo kya Mukama mmwe mwenna ab'omu busibe. Nasindi Babiro okuva e Yerusalemu. Kigambo kya Mukama bw'atyo bwe yabagamba nti kale muwulire bannange basebo ne bannyabo. Katonda ayagala tuwulire okuwulira ekigambo kya Katonda okukiwulira n'okukitambuliramu. Ebigambo bingi bye tuwulira naye ekigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda kirina kikyogera. Kati tuddeyo eri waggulu mu Yeremiya sura 29 okuva ku nnyiriri olw'omwenda paka ku nazo zisoma egamba nti kubanga babalagulira mu linnya lyange ebyobulimba sibatumanga yogera Mukama. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama nti emyaka 7 bwe girituuka Babiloni ndibajjira ne ntuukiriza gye muli ekigambo kyange ekirungi nga mbakomyawo mu kifo kino kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma era mulinkaabira era muligenda ne munsaba nange ndiwulira era mulinnoonya ne mundaba bwe mulinneekenneenya n'omutima gwammwe gwonna nange mulindaba bw'ayogera Mukama era ndikyusa nate obusibe bwammwe ne mbakuŋŋaanya okubaggya mu mawanga gonna ne mu bifo byonna bye nabagoberamu bw'ayogera Mukama era ndibakomyawo mu kifo gye nabajja okubatwaza okuba abasibe. Nsomye Yeremiya sura 29 okuva ku lunyiriri olw'omwenda paka ku lw'14 agambye nti babalagula oba balagula mu linnya lyange balagula byaba bayinanga abantu bamunyisa kiri nti bannabbi baabwe ab'obulimba bannabbi baabwe ab'obulimba babeeranga muli era babalagulanga ebyobulimba naye nga boogera Katonda naye nga babalagula bya bulimba. Katonda bwe yatumanga bannabbi be nga tebaagala bawuliriza wabula kubanga bannabbi abatuufu baalinga boogera amazima kubanga nabbi ogamba nti va mu bwenzi, nabbi omutuufu yajja okugamba nti va mu bukaba, nabbi omutuufu yajja okugamba nti tereeza amakubo go, nabbi omutuufu yajja okugamba nti gundi entambula yo teteredde, nabbi omutuufu ajja kugamba ne bw'oba ng'olina ssente, nabbi omutuufu ajja kugamba oba oyagala wulira oba toyagala lekayo, naye nga ye nabbi omutuufu akugambye omusajja wa Katonda oba omukazi wa Katonda akubuulira nti no obwenzi bubi newankubadde nga gw'owaniridde kanisa naye n'akubuulira nti obwenzi bubi kubanga akimanyi
obulimba ye ne bwakulaba nti oyenda tajja kwogera kubanga amanyi nti bw'anaakugamba ojja kulekerawo okuwanirira ekkanisa, ojja kulekerawo okufinansinga ekkanisa, ojja kulekerawo okufinansinga projects z'ekkanisa, naye nga kiggasa ki ddala ddala okuba nti nno yafunamu ki okulaba ng'alabira ddala omwoyo gwo guzzikirira naye kubanga ayagala kigasa ki kati bwe kyali kino ekintu kye tulaba ne mu Uganda kati kye tulaba ne mu kyekyo kyaliyo bwadda kubanga ne kakati mu Uganda tulaba omuntu n'owulira nti nno ayina ekyoto simanya bw'ogendayo manya okusabira kino oleeta ebbaasa oleeta kino okola kino ebintu ebifaanagana bwe bityo mu nsi byaliyo kuva dda era abo bannabbi bwe batyo tasobola kugamba ng'otaddeyo ebbaasa mbuulira ng'otaddeyo sente zo mbuulira lwaki anaabeera kugamba nti nno obwenzi bubi kugamba nti obubi era ajja kulagula nga akulagula bya bulimba nga yeefudde nti nno wa Katonda naye nti ayogera ne Katonda naye ng'akulagula bya bulimba tagamba nti nno ogwo omusala liko akafaananyi ke bayita Yesu yazuukira bannyabo ne bw'oba omwagala nnyo ng'owulira oyagala nnyo kumusalaba yavaako ne bwe tuli ne bwe kiriba kya Yesu gwe gw'omugamba Yesu gwe muyita Yesu yavaako kumaliiko yazuuka mu bafu kati nnabbi ndibwa n'okwokebwa beebamu beebo balagulanga empewo abaana bayiri mu kifo ky'okukyuka ne bagenda buli bali mukwonoona basinza ebifaananyi babiraba balina ebifo ebigulumivu bakolerayo saddaaka bawaayo bakola sacrifice nga bawaayo abaana baabwe ab'obuwala n'ab'obulenzi abali bakola ebintu ate mwekyo ekifo abakanani mwe baali kwegamba baalinga bakola emizizo gy'abakanani gye baakolanga baalinga bakola emizizo gy'abannaggwanga gye baakolanga Isirayiri n'ava ku Katonda n'atandika okukola emizizo gy'abannaggwanga basebo ne bannyabo ensi eno mugiraba kyangu nnyo omuyaga okutwala ekikoso okutwala n'otandika nawe okunywa enjaga gw'abadde tanywa n'otandika nawe okusamira gw'abadde tasamira n'otandika okuyingira mu bwenzi gw'abadde tabuliimu kubanga ekikosi kikututte omuyaga twegende gw'ensi eno Yesu yagamba abayigirizwa be nti mwegendereze ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo kubanga ekizimbulukusa kyewuunyisa ekizimbulukusa bateekamu akatondo katini bwe kati ne eŋŋano n'ejja kati kyangu nnyo okuba nti no akatondo bwe kati kagambo bwe kati kasobola okuzimbulukusa omuntu omuntu abadde atambula obulungi n'atolaba nga byatambula temuli kati twegendereze embeera z'ensi eno twegendereze ebigambo bye tuwuliriza kubanga baava mu kuwulira ekigambo kya Katonda baava mu kuwulira bannabbi ne batandika okuwulira bannabbi baabwe be beeteereddewo ne batandika okusinza bukatonda obutini bukatonda obutono bwe beebajjidde kubanga kakati oddira otya akantu akati nawe okalaba akati akaliko akafaananyi ako lwaki koosinza lwaki okatunuulira ng'okasinza
ebintu ebimu nja kugamba onyigire kubanga ate obadde mukwano gwange era si mukwano gwange naye nga amaaso kusinza ebintu ebyo kubanga bigenda kutwala mu busibe gajje mu kusinza ebifaananyi kubanga bigenda kutwala mu busibe ekyatwazisa Isirayiri mu busibe mputtu kyatuusa n'okukaabya Yeremiya wulira mu Lamentation mu kukungubaga ayogera bw'ati Yeremiya mu kukungubaga mu Lamentation essuula esooka olunyiriri olusooka ezisooka tukazisome ndowooza paka nga ku lwokutaano Yeremiya manya kukungubaga era bakuyita okukungubaga kwa Yeremiya agamba nti ekibuga nga kitudde kyokka ekyajjulanga abantu mwekyo ekiseera ekibuga ekyajjulanga abantu Yeremiya yakituukamu nga kyonna kyayokeddwa ng'era kyereere Yerusaalemi nga mwereere Yerusaalemi yalinga ajjudde abantu abaana ba Mukama Yeremiya yayitangamu n'alaba abaana ba Katonda naye nga bye bakola si birungi nga beegayaggula nga buli omu atambulira mu makubo ge nga ye kati Yeremiya bwe yatuuka mu kibuga Yerusaalemi nga kimaze okwokebwa kubanga ye teyagenda mu busibe kubadde nga kabaka yamusaawo mu luggya naye bano Babilooni bwe yajja Yeremiya teyagenda mu busibe tebaamutwala Babilooni yasigala wa ddembe era kyova olaba nga yasigala ayogera ne Mukama Bayibuli egamba bweti nti mu kukungubaga essuula esooka tugenda gisoma okuva ku lusooka paka ku lwokutaano egamba ekibuga nga kitudde kyokka ekyajjulanga abantu nga kifuuse okuba nga nnamwandu ekyabanga omukulu mu mawanga omumbejja mu masaza era kifuuse kya musolo akaaba nnyini ekiro n'amaziga ge gali ku matama ge mu baganzi be bonna talina n'omu wa kumusanyusa mikwano gye gyonna bamukuusizza bafuuse abalabe be Yuda agenze mu busibe olw'okubonyaabonyezebwa n'olw'obuddu obuzito abeera mu bannaggwanga talaba kiwummulo owulira nti abeera mu bannaggwanga talaba kiwummulo Yuda abaana ba Katonda kati bali mu bannaggwanga tewaliwo kiwummulo omuntu tosobola genda mu busibe nolowooza nti osobola okubeera n'eddembe tosobola genda mu busibe nolowooza nti ogenda tewabeera kuwummula mu busibe tewabeera kuwummula mu busibe okolanga kalogoyi ate nga tolinakyo ekyokulya enjala ekuluma nnyo ate ng'okola nnyo omuntu ayinza okuba nabagamba ne luli embagamba nti oyinza okuba nga toli mu kkomera toli mu kkomera kubanga si buli busibe nti butwala muntu mu kkomera oyinza okuba nga toli mu kkomera naye nga obonnaabona amabanja gayinza omwoyo omubi guyinza okukugwako n'otulugunyizibwa mu mabanja nga buli kasente k'ofunayo kakusasula mabanja n'abaana bo ne babulwa akasukaali ak'okunywa kubanga osasula mabanja ng'amabanja gakuwamba n'ofuuka omuddu kubanga Bayibuli egamba nti oyeewola abeera muddu w'oyo awola kitegeeza nti gwe eyeewola oba ofuuse musibe w'ono akuwola nti Yuda agenze mu busibe olw'okubonyezebwa n'obuddu obuzito abeera mu bannaggwanga talaba kiwummulo bonna abaamuyiganya bamukwatira wabi amakubo ga Sayuuni gakaaba
kubanga tewali ajja eri okukuŋŋaana okutukuvu. Emiryango gye gyonna girekeddwawo. Bakabona be basinda. Abawala be baliko obuyinike, naye yennyini abalagalwa. Olwokutaano nti abalabe be bafuuse omutwe. Abamukyawa balabye omukisa, kubanga Mukama amubonyaabonyezza olw'olufulube lw'ebyonoono bye. Abaana be abato bagenze mu kusibibwa. Mulabe osobola okugisoma kukungubaga. Yeremiya yakunga n'akaaba ng'alaba Yerusaalemi nga Isirayiri wa Mukama agenze mu buddu, ng'alaba Isirayiri wa buddu. Yeremiya n'akaaba amaziga n'agamba abaana ba Isirayiri abato bagenze mu buddu. Bannabbi bakaaba, ate nga bannabbi abo abakaaba ate be babalaguliranga ebyobulimba, naye kati bwe batuuka okutwalibwa mu busibe badda mu maziga kaaba. Mu kifo ky'okuba ekibi tulekerawo kibikkirira, tulekerawo kukikwatibwa, tulekerawo okutunuulira okukibuusa amaaso ne tutandika okutunuulira ssente. Bayibuli egamba etya? Yesu yagamba Sitaani, bw'osoma mu Matayo essula ya 4 ennyiriri ezo ezisooka, Bayibuli egamba nti Omwoyo Omutukuvu n'akola ki? N'atwala Yesu mu ddungu. Bwe yatuuka mu ddungu, Sitaani n'amusangayo ng'amaze okwa 40 ekiro n'emisana. Yesu n'amusangayo. Sitaani n'amusangayo. Sitaani bwe yasanga Yesu mu ddungu n'atandika omulumya enjala, n'atandika okumuteekerawo kwegamba nga atandika omukema, kwe kukema. Kubanga ebikemo basebo ne bannyabo, ebikemo byo birina okubaawo, naye gwe ng'omwana wa Katonda okoze otya okusobola okubuuka ebikemo ebyo? Kubanga tewali bikemo bijja nga tewali kikemo kisobola kujja maaso go nga tosobola kukiwangula. Tewali kikemo kijje maaso go nga tosobola kukiwangula muwala gwe. Newankubadde ng'oyagala screen touch, akasimu ko kayonooneka, amapeesa gayiika, oyina ekikemo ky'osobola okuwa ako kennyini, sigala ng'onyiga ako akapeesa ak'obupeesa obwayiikayiika, naye obuuke ekikemo ekyo, omulabe kyakuteereddewo. Nkugambye Yesu yamugamba omulyolyomi omukemi mu Matayo essula ya 4. Omukemi yajja, Bayibuli egamba nti omukemi n'ajja n'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda, fuula ejjinja eryo olifuula emmere, olifuula omugaati olye, bw'oba ng'oli mwana wa Katonda. Owulira bw'akema. Omukemi ajja, omukemi agenda n'agamba oli muwala mulungi, buli kimu osobola okukifuna, tolina mulimu, naye ate waliwo gaye yakusuubiza n'agamba asobola n'okutwalako out, asobola n'okutwala n'akulinyisa ennyonyi ne mugenda e Dubai. Omukemi, abakemi bangi mu nsi muno, naye tulina okwegendereza kubanga bo weebali. Bayibuli egambye nti mugamba Sitaani nti bw'oba ng'oli mwana wa Katonda, fuula amayinja gano emmere olye, gafuula omugaati olye. Yesu n'agamba kyawandiikibwa nti omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka, wabula na buli kigambo kyonna ekiva mu kamwa ka Katonda.
Bassebo ne bannyabo, omukemi bw'aba akema na mmere. Omukemi bw'aba akema na mmere, akema aleeta alaba w'oyina enjala. Enjala bw'obanga ogiyina mu ntambula aleeta mmere ya mmotoka. Bw'obanga enjala ogiyina physically ddala nga ya njala ya mmere na mmere. Kati twegendereze mu nsi muno abakemi. Twegendereze mu nsi muno abakemi. Kyegambidde nti bw'obanga oli musajja wa Katonda obuulira enjiri, obuulira ekigambo kya Katonda, mwana gwe naawe wampuliriza, muwala gwe, mulenzi gwe, tuleme okubikkirira ekibi, wabula twogere amazima. Amazima we gali abantu bagenda kufuuka baddembe. Bwe galyogerwa kufuuka baddembe. Bassebo ne bannyabo, ayogera bw'ati mu 2 Corinthians, Abakoliso ekyokubiri. Ansomewo. Ayogera bw'ati mu Bakolinso. Bakolinso ekyokubiri essula ya 5 olunyiriri lwa 17 agamba bw'ati ti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja. Ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Bayibuli egambye mu Bakolinso ekyokubiri essula ya 5 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Bakolinso ekyokubiri essula ya 5 17 egambye nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo, okujjako ng'ali bweru wa Kristo. Era abali ebweru wa Kristo beebo bosanga nga banywa omwenge. Abali ebweru wa Kristo beebo bosanga beegayaggula. Abali ebweru wa Kristo beebo bosanga ku street nga beetunda. Naye omuntu bw'aba mu Kristo ne bw'aba nga yalinga yeetunda, sinaba kugamba nti no abali mu Kristo bonna baali batuukirivu. Tebaali batuukirivu, ffenna tetwali batuukirivu, wabula twaweebwa obutuukirivu olw'ekisa kya Katonda. Twabuweebwa lwa kisa kya Katonda. Kati teweekwasanga n'ogamba nti nze kati ate oba nze gwe mulimu gwemanyi. Waliwo omuntu agamba nze ate wakati gwe mulimu gwe mmanyi, ze nange gwe mulimu gwe mmanyi. Gwe mulimu gw'omanyi naye kati wakyuka. Toyinza kudda okwekwasa n'ogamba ate oba nze kati sirina nsasulira nnyumba. Wakiri genda oyoze engoye z'abantu. Genda oyoze engoye z'abantu ku mizigo ofunemu ssente ogule ekyokulya, naye omubiri gwo gukuume. Lwa bigambo si byangu, naye nga byebyo ebigambo by'olina okuwulira. Byebigambo bye tulina okubabuulira, kubanga byebigambo eby'obulokozi. Kyekigambo ekyobulokozi. Ffe ekkanisa yaffe bagiyita Word of Salvation Ministries ku Bati Valley. Ffe tugenda kubuulira ekigambo. Bw'oba okyagala kitwale, bw'oba tokyagala kasaffe tukikubuulidde, si musango gwaffe. Bayibuli egambye wano mu Bakolinso 2 Corinthians, Bakolinso ekyokubiri essula ya 5 olunyiriri lwa 17 ti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja. Ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Kyekiri kye nkugambye nti eyali yeetunda nga takyetunda. Eyali omukubi wa katayimbwa nga takyakuba katayimbwa. Abasajja ba Katonda n'abakazi ba Katonda yonna mu Amerika mbawulira nga ate Katonda bw'akwata omuntu eyali omukyamu ate amukozesa emirimu gye. Ate omuntu we yali omukyamu bw'akyuka aba akyukidde ddala, kubanga bonna b'owulira nti yali anywa enjaga, yali bad boy, yali babeeranga mu gang, naye kati ng'abuulira ekigambo kya Katonda. Bayibuli egambye nti omuntu yenna bw'abeera mu Kristo, bw'abeera mu Kristo abeera afuuse ekitonde kijja. Eyali omuyaga nga takyanywa njaga, eyali omutamiivu nga takyatamiira, eyali omwenzi nga takyayenda,
eyakoleranga simanya bagiyita simanya mirimu simanya janne kolera jange eyali agyekolera egije nga kajja Kristo basebwe ne banyabo tubeere kitonde kijja akamwa kaffe kabeere kajja wali otambula owemula otambula ovuma nga tonaba kulokoka ne kakati lwaki otambula ovuma lwaki otambula owemula wali oyina olugambo nga buli kamu gwosooka ng'olinganga edda nawuliranga bamama nga bagamba radio katwe nga olugambo lwonna baluyita radio katwe ne kakati radio katwe yakulemeramu walokoka naye wasigalamu olugambo walokoka nosiga kabali kentegeeza walemu okusiba sikaati walemu okusiba empale yo walemu okusiba omusipi naye olwo ekyawandiikibwa kino ekyokugamba nti omuntu yenna bw'alokoka afuuka kitonde kijja kikola njawulo ki mu bulamu bwo gwagamba nti walokoka naye nga wasigalamu olugambo wasigala otambula nga luli bwe walinga otambula wasigala osinya banne emitima wasigala oyiwa omusaayi oguli innocent bagamba mu ngero budde no butudduseeko naye nga bino ebigambo tulina obiwulira mu ngero enda kubuyingiramu kubanga twatandise leeti mu ngero essula ya 6 ulira Bible wegamba engero essula ya 6 engero essula ya 6 olunyiriri luno okutandikira ku lwokumeka ku lw16 nti waliwo ebigambo 6 Mukama byakyawa gwe omwana wa Katonda eyalokoka n'ogamba nti oli mu Kristo kubanga tobeera ku Kristo wabula obeera mu Kristo era nti mu Yokaana essula esooka lunyiriri 12 nti bonna abamusembeza si kumusembeza omusembeza n'omuyingiza n'atuula munda mu ggwe ti bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda kati njogera naawe eyasembeza Kristo n'omuyingiza munda mu ggwe n'ofuuka ekitonde ekijja naye ng'obadde okyalina by'otambuliramu ng'oba oweewaawo oba ng'oba obadde okyatambulira mu bintu bino wammanga kati mpuliriza gwagamba nti walokoka kati mpuliriza ebigambo bino Mukama mu Katonda waffe byagamba Bayibuli egamba mu ngero essula ya 6 olunyiriri 16 okutandikira 16 okukkirira wansi egamba nti waliwo ebigambo 6 Mukama byakyawa weewaawo 7 bya muzizo gyali ebigambo 6 Mukama byakyawa weewaawo 7 bya muzizo gyali ekigambo ekisooka amaaso ag'amalala olulimi olulimba walokoka naye okyayina amaaso ag'amalala okyayina amaaso ag'obwenzi walokoka naye ng'okyamozoola amaaso n'osikiriza abasajja kwegamba wanulira nti amaaso ag'amalala amaaso nga gatambulira mu ngalo bwe gati bakutuuma n'erinnya lyo baali kujjako ne bakutuuma amaaso kubanga ogatambuliza mu ngalo naye ng'ogamba walokoka naye nga wagaana ofuuka ekitonde ekijja nti waliwo ebigambo 6 weewaawo 7 Katonda byakyawa amaaso ag'amalala olulimi olulimba ng'olimba n'olimba n'okyanga ono n'okyanga oli n'olimba kugamba ensi yonna n'ogirimba n'obeera nga gwe toyogera mazima ekyokubiri n'okozesa olulimi lwo nga gwogobesa banno ku mulimu gwosala ebigambo gwowaayiriza gwosomba bakuyita radio katwe
Somba n'olugye wagundi n'olutwale wagundi gwe olaba abatalidde gwe olaba abatayamba esimanya abambale obugoyo obukadde gwe olaba abambala kunkumula gwe olaba abasenyusa enviiri gwe olaba okugamba gwe olaba gundi wagundi bali bwe bati wagundi mukenetavu olulimi ng'okozesa olulimi lwo wulira nti ne ziwa omusaayi ogutaliiko musango n'engalo eziwa omusaayi ogutaliiko musango engalo eziwa omusaayi ogutaliiko musango gw'oyamba kubajjamu embuto bw'obanga si gw'ogyemu naye gw'oyamba kubajjamu embuto gw'obawa ne ssente bagende mu bulwaliro bajjemu embuto kwegamba ebintu ebifaanagana bwe bityo okuyiwa omusaayi ogutalina nsonga n'ebirala gw'oyamba kuba kubiba obutayimbwa ebintu ebifaanagana bwe bityo agamba nti engalo eziyiwa omusaayi ogutaliiko nsonga omutima ogugunja ebirowoozo ebibi wulira omutima gugunja ebirowoozo ebibi gugunja ebirowoozo eby'ettima gugunja ebirowoozo eby'obutatya Katonda gugunja ebirowoozo eby'okugobesa bannaffe ku mirimu gugunja ebirowoozo ebyokufiiriza omuntu n'oyagala omukozesa eroosi naye ng'oli mu kyaki omutima ogugunja agasaalasala agabi omuntu n'ogamba ogenze ku lusozi naye ng'oyagala kusazaamu mbaga ya munno ogenze ku lusozi kusazaamu mulimu gwa muno oyagala bamugobe omutima ogugunja ebirowoozo ebibi basewo ne bannyabo bwe tuba nga twalokoka leka tufuuke ekitonde kijja leka tufuuke ekitonde kijja kubanga abaana ba Isirayiri newankubadde nga baali baana ba Katonda naye olw'obujeemu bw'emitima gyabwe baliwa mu busibe basewe ne bannyabo Katonda asobola okuleka nga oli mu worship team ng'oli mu bulizi wa njiri ng'oweereza mu kkanisa ng'oli asha ng'oli mukkiriza oli memba ne asobola okuleka n'akutunuulira butunuulizi nga naye olina emize gy'otambuliramu Katonda akuleka n'akutunuulira paka lwali kujjako ekisa kye n'otwalibwa mu busibe naye lwaki olinda okutwalibwa mu busibe lwaki tokyusibwa Bawibegambye nti mutima ogugunja ebirowoozo ebibi ebigere ebyanguwa embiro okugoberera ettima omujulirwa w'obulimba ayogera eby'obulimba n'oyo asiga ebyokukyawagana mu booluganda owulira omujuliro w'obulimba n'ojulira ebintu n'olimba n'owaayiriza n'osiga ensiga ey'oluganda ebyo ebigambo bw'obanga walokoka mwana wa Katonda kyuka lekerawo okusiiba naye ng'olina by'odde lekerawo okusiiba naye ng'omutima gwo gugunja ebirowoozo eby'obulimba ne bw'olisiiba dry emirundi 1,000 naye ng'omutima gwo tegukyusibwanga oba weerimba ne bw'olisiiba dry emirundi 1000 naye nga tofuuka nga kitonde kijja nga walokoka naye wagaana okufuuka ekitonde kijja obukaba bukulimu obwenzi bukulimu okugunja ebigambo eby'obulimba okuyiwa omusaayi ogutaliiko omusango olulimi olw'amalala amaaso ag'obulimba simenya ag'amalala simenya amaaso agakoze eki amaaso ag'amalala n'olulimi olulimba ne bw'olikola otya ng'osiibye otya ne bw'oligenda ku kozi Sayuni nga gy'osiibidde n'okusabira ng'okyatambulira mu maaso okyatambula n'amaaso ag'amalala ng'okyatambula ng'oyiwa omusaayi owuyiwa omusaayi owaayiriza omanyi nti okuwaayiriza omuntu kuyiwira ddala ddala musaayi owaayiriza otambula owaayiriza otambula osanyuka kubanga oyagala embaga ya munneefe eyiike otambula osanyuka kubanga oyagala olubuto munno lwe yafuna luveemu otambula osanyuka kubanga oyagala munno bamugwe ku mulimu
kubanga wawulidde ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kankubulire ebyo bwe bityo ne bw'olisiiba n'osaba ne weevulunga mu nfuufu naye nga tokyusiddwa. Katonda ayagala tukyusibwe, Katonda ayagala tufuuke ekitonde kijja, ebyedda nga biweddewo. Kubanga ebiseera bino ennaku zino omuntu omulokole asobola okutambula obubi n'okusinga atali mulokole. Omuntu omulokole ennaku zino nga yeeyita nti mulokole, osobola okusanga omulokole ng'atambula bubi nnyo n'okusinga atalokokanga. Basebo ne bannyabo tukyuke tudde eri Mukama. Tukyuke tudde eri Mukama. Osanga oba oliawo ng'obusibe buno bwazze oba busibe buno nga bwazze kubanga tubadde tugaanye okukyuka, nga tubadde tugaanye okuwulira ekigambo kya Katonda, nga tubadde tukola emputtu, nga tubadde tutambula nga n'amaaso ag'amalala, tubadde tutambula n'olulimi olw'obulimba, olulimi olulagula ebigambo eby'obulimba, olulimi olukolima. N'oba n'osanga omuntu mu kkanisa naye ng'akolima, ng'ayagala omuntu alake, ng'ayagala omuntu afe mu kkanisa, ng'ayagala omuntu. Twenenye basebo ne bannyabo, twenenye basebo ne bannyabo, tudde eri Mukama. Tusaba Katonda atukuze emitima gyaffe, tusabe Katonda omutukuvu atukuze emitima gyaffe. Kati wulira kamalirize ne zino ennyiriri, kamalirize ne zino ennyiriri, kubanga nga Bayibuli bwegambye nti kubanga mmanyi olw'11 nti kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli, bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Kati bw'osoma Katonda akyabiriko era ng'akyali n'abaana bano Abayisirayiri ng'ayogera ne Yeremiya. Kati bw'osoma wano mu Yeremiya essula ya 3 gye ngenda okumaliriza nayo, Yeremiya essula ya 3 nga nvudde ku ya 29, wulira ebisuubizo n'ebirowoozo bye yalinga abagamba. Kubanga wano yayogera, yatuma n'agamba nti nze manyi ebirowoozo bye nnina gye muli. Kati oluvannyuma wulira agamba mu Yeremiya essula ya 3. Yeremiya essula ya 3 tutandikira wano ku lunyiriri olw'omunaana tukkirire. Agamba nti awo olulituuka mu Yeremiya 3 okutandikira ku lunyiriri olw'omunaana nti awo olulituuka ku bw'ayogera Mukama w'eggye, ndimenya ekikoligo kye ku nsingo yo era ndikutula ebisiba byo, so bannaggwanga nga tebakyakufuula baddu nate. Owulira epulaani z'agamba nti awo olulituuka. Tuzidde mu Yeremiya essula ya 3, Yeremiya 3 otandikira ku lunyiriri olw'omunaana nti awo olulituuka ku lunaku olwo bw'ayogera Mukama w'eggye, ndimenya ekikoligo kye ku nsingo yo, kutula ebisiba byo, so bannaggwanga nga tebakyakufuula muddu nate, naye baliba baddu ba Mukama Katonda waabwe, ne Dawudi kabaka waabwe gwe ndibayimusiza. Olw'ekkumi, kale totya ayi Yakobo omuddu wange, bw'ayogera Mukama. Mbadde nkusaba oteekewo erinnya lyo. Kale totya, teekawo erinnya lyo. Teekawo erinnya lyo. Rose, teekawo erinnya lyo. Doreen, teekawo erinnya lyo. Ruth, teekawo erinnya lyo. Agambye nti kale totya ayi gwe Teddy, teekawo erinnya lyo. Susan, teekawo erinnya lyo. Charity, teekawo erinnya. Agambye nti kale bisoboka ye Ashraf, bisoboka tuludde omulaba, bisoboka teekawo erinnya lyo. Agambye nti kale bw'atyo, kale totya ayi Nankabirwa, Harriet, Nankabirwa, Nora, Nankabirwa, teekawo erinnya lyo. Nti agambye nti totya Yakobo omuddu wange, bw'ayogera Mukama, so tokeŋŋentererwa. Oli
yeeyita Kristofaizo. Owulira Kristofaizo totya tokeŋŋentererwa. Katonda bw'ayogera kubanga laba ndikulokola nga nnyima wala n'ezzadde lyo nga nnyima mu nsi ey'obusibe bwabwe. Awo Yakobo alikomawo era alitereera alyesa, so tewalibeera amutiisa, kubanga nze ndi wamu naawe, bw'ayogera Mukama, okukulokola, kubanga ndimalirawo ddala amawanga gonna gye nakusaasaanyiza, naye ggwe sirikumalirawo ddala, naye ndikubuulirira mpola, so sirikuleka n'akatono nga tobonerezeddwa. Agambye agenda kukubuulirira mpola, agenda tubuulirira mpola mpola. Mu ntandikwa nagambye nti si buli kyolaba nti sitaani yaba akireese, wabula Katonda ayagala kukubuulirira mpola mpola odde ku mulamwa. Katonda yakwata abaana ba Isirayiri n'abakwata n'abateeka mu busibe ng'ayagala kubabuulirira mpola mpola basobole okudda ku mulamwa. Basebo ne bannyabo, enjiri bwetyo bwebadde, naye Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Katonda agenda kubuli, agambye tagenda kutuleka. Embeera gy'obadde olaba weeri, leero weeri, naye enkya bujulizi. Leero eyinza okuba nga njala, naye enkya bujulizi. Obusibe buyinza okuba nga bubaddewo, naye enkya bugenda okuwanga. Agambye nti olwo ngenda bayita mbalokole, mbakuŋŋaanye, mbajja mu nsi gye nabasaasaanyiza. Tewalibeerawo muntu yenna alibatiisatiisa. Basebo ne bannyabo, entiisa gy'obadde olaba tegenda kuddamu kubeerawo kasita onodde eri Mukama. Katonda agenda kubuulirira mpola, agenda tubuulirira mpola mpola, agenda kututeekateeka, kubanga alina okututeekateeka. Sooka olabe kino olwandoza kye mbamaliriza nakyo. Tosobola gamba nti no ogenda okuvuga emmotoka driving school. Emmotoka ojjako nga agivuga buli avuga emmotoka ateekwa okusooka okugenda mu driving school, ateekwa okusooka ogenda okuyigirizibwa okuvuga emmotoka. Okitegeera? Kakati Katonda agamba ngenda kukubuulirira mpola mpola, kubanga ayina ebinene byakuteekeddeteekedde. Katonda ayina ebinene byakuteekeddeteekedde. Agambye tuziddemu obudde bwaffe bukyaliwo. Nsomye Yeremiya essula ya 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana nkomye ku lunyiriri lwakomeka. Nazimazeeyo paka ku 11. Yeremiya okuva ku lunyiriri olwa 3 nsomye okuva Yeremiya 3 okuva ku 8 paka 11. Egambye nti awo olulituuka ku lunaku olwo, bw'atyo bw'ayogera. Yalinga ayogera bw'atyo, Mukama yalinga ayogera bw'atyo ng'abaana ba Isirayiri bali mu busibe. Basebo ne bannyabo, tomanyi nnaku ebeera mu busibe. Obusibe bulimu ennaku nnyingi. Mu busibe nga bw'abadde mu busibe omuntu anoonya akanyama. Obusibe omuntu anoonya akanyama n'akabulwa, ekijanjalo n'akifuula ennyama. Ate n'ekijanjalo ebeera kyansi ng'okifunye. Waliwo omuntu abeera mu busibe n'anoonya ne kakatunkuma nga talina waakanoga. Obusibe, sitaani asobola okuleeta obusibe. Obusibe bubi nnyo nnyo nnyo. Waakiri ate buno obwa Katonda bwo Katonda abeerawo n'akulabirira n'akubuulirira, naye ate sitaani ng'akukutte n'akuteeka mu busibe. Obusibe, sitaani yaleeta Yobu obusibe. Yobu n'afiirwa abaana be bonna. Yobu n'atuuka ekiseera okubanga kati bw'aba nga yeetakula yalwala amayute, nga bw'aba yeetakula tasobola nakwetakula na njala, wabula ng'akwata olujjo oba olujjo olumanyi, ensuwa eyayatika ebitundutundu by'ensuwa eyayatika, ekibajjo ky'ensuwa eyayatika
nga kyakwata n'atandika okukuuta bw'ati asobole okuweweera. Mu Bayibuli muno mulimu omusajja Bayibuli egamba nti yakwatibwa omulabe Sitaani yamuwamba n'amukwata n'amuyingiza n'amuyingiza mu ntaana nga mwasula asiiba akaaba asula akaaba emisana n'ekiro ng'omusajja akaaba abeera omwo ng'awoowoola buwoowoozi. Sitaani yamuyingiramu. Bayibuli egamba nti yali ng'abooluganda be baali bamukwata ne bamusibanga naye nga ne bwe bamusiba era yasigala byonna abikutula. Katumusome buno nadde mbagambye nti tugenda kugira naye obudde bwaffe nalabye nga bukyali. Bayibuli egamba eti mu Makko, njagala kuyigiriza ku busibe. Obusibe buubuno Bayibuli obusibe obwa Sitaani buubuno nti Bayibuli egamba bweti mu Makko essula ya 5 agamba nti ne batuuka emitala w'ennyanja. Mark chapter 5 egamba nti ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagereseeni. Bwe yavaayo mu lyato amangu ago omuntu eyaliko dayimooni eyava mu ntaana n'amusisinkana. Eyasulanga mu ntaana nga tewakyali muntu ayinza kumusiba newankubadde mu lujegere, kubanga emirundi mingi yateekebwangako ku masamba ne mu njegere. Enjegere n'azikutula n'amasamba n'agamenyaamenya, ne wattaba muntu w'amaanyi okumusobola. Naye bulijjo ekiro n'emisana yakaabanga mu ntaana ne ku nsozi ne yeesalaasala amayinja. Bwe yalengera Yesu nga ali wala n'adduka n'amusinza n'agamba n'eddoboozi ddene ng'agamba nti, onvunaana ki Yesu, omwana wa Katonda ali waggulu ennyo? Nkulayiza Katonda tombonereza. Wulira omusajja ono. Bayibuli egambye nti bwe yalengera Yesu n'adduka n'afukamira mu maaso ge n'amusinza n'amubuuza nti onvunaana ki? Omusajja si yali akyogera, wabula emyoyo egyali gyamutwala mu busibe, emyoyo egyo gye gyali gyogera ku ye, gye gyali gimwogererako. Bwe gyalengera Yesu ne gitandika okutya. Wulira, Yesu yayita n'abaana kugamba kintu kyonna newankubadde okwogera kintu kyonna, wabula emyoyo gyategererawo nti ono omuntu wa abadde asiba mu ntaana, abadde awowoolera mu ntaana, nga entaana yagifuula maka. Teebereza engeri gy'osula n'abafu ng'entaana afuuka maka. Naawe oyinza okuba bw'otyo bw'oli osula mu nnyumba y'osigaanye naye buli lw'oggwawo bw'oti n'otandika okuloota abafu, n'otandika okulya n'abafu, ne batandika okugobaga emisinde. Oloota n'olaba obugumba nga bugumba bwerere naye nga bukufubutula emisinde. Ebintu ebifaanagana bwe bityo Katonda agenda kukusumulula mu busibe obwo omulabe kuwambira. Bayibuli egambye nti omusajja bwe yalaba nga Yesu azze n'adduka n'avuunama wansi onvunaana ki? Bassebo ne bannyabo, Sitaani alina okuvunaanibwa. Yesu agenda kuvunaana ekyakutwala mu busibe. Yesu owulidde Katonda bw'agambye nti abaakutwala bonna mu busibe, abaakutwala okubonyabonya bonna ngenda bavunaana era ngenda basaanyawo, ngenda babonereza, naye gwe sigenda kubonereza. Katonda agenda kubonereza ekibadde kikubonyabonya. Katonda agenda kubonereza ekibadde kyakutwala mu busibe, ekyakwata emikono gye ne kigisiba, ekyakwata ebigere byo ne kibisiba, buli kyokwata ne kitalaba mukisa, buli kyokwata ne kibanga loosi, olaba loosi, buli kyokwatako kifa, buli kapito gw'oteeka otunda ekibanja n'oteeka mu kapito n'afa. Katonda si nsonga oli liddawa, si nsonga oba ogimazeemu emyaka emeka, kubanga Bayibuli egamba bweti. Wali we twasookedde mu Yeremiya 29 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi ezisooka ezo, yagambye nti no
emyaka olw'ekumi lwe lugamba specifically olw'ekumi lugamba nti no oluvannyuma lw'emyaka 7 nga muli mu Babiloni ngenda kujja tuukiriza ekigambo kyange ekirungi. Tuyina essuubi bassebo ne banyessuubi wessuubi nti Katonda agenda kujja atuukiriza ekigambo kye ekirungi. Ono omusajja n'ab'ekika kye baali bamuvaako dda nga bamanyi nti kakati oyo yaggwa asula mu ntaana ebibye byaggwa tewakyali amusobola era Bayibuli musibanga ku njegere ne ku masamba n'azikutula nga tewakyali wasobola musobola muyamba. Naawe oyinza okuba nga bw'otyo bw'oli nga tewakyali yadde asobola kuwa kapito bonna baganda bo bamukuwa nkulu we yamukuwa muto bakuwa extended family ba uncle ne bakuwa bani nga buli gwe bakuwa agwa capital agwa ogwa business egwa noddamu nobeera flat nga tokyalina kyakkola. Bayinza okuba nga bakugobye ku emirimu bagikufunidde ne buli mulimu gw'ofuna olw'okuba nga oli mukobusibe. Omulimu buli mulimu gw'ofuna oguluzinga mangu buli gw'ofuna bakugoba obeera rejected tebakwagala. Bayinza okuba nga ono nkugambye yali mu ntaana mulamu naye nga emyoyo emikyamu gyamutwala mu ntaana gyamusibirayo gyamwambala ne gimutwala mu busibe gyamwambala gimukozesa byejjagala. Bayibuli egambye nti naye bulijjo ekiro n'emisana yakabiranga mu ntaana ne ku lusozi ne yeesalaasala n'amayinja. Yakwatanga ejjinja n'atandika okwesalasala omubiri olw'emizimu gyagala kunywa musaayi gwe. Buli lwe gyayagalanga okunywa omusaayi nga gimulinnya n'atandika okwesalasala n'atandika okwekolako obulabe. Abantu bangi musanga abantu n'owulira nti yeetuze naye nga teyabadde yekka wabula ng'abadde n'obusibe. Sebo ne bannyabo obusibe bwonna Yesu yasobola okugyawo. Yesu yasobola okutaasa mu busibe. Bayibuli egamba nti omusajja olwamulengera najja n'avuunama wansi n'agamba onvunaana ki? Omwana wa Katonda ali waggulu ennyo onvunaana ki? Nga lwaki Yesu takuvunaana gwe muzimu gwe? Omuzimu kwegamba nga ddala lwaki Yesu tavunaana muzimu? Omuzimu ogwawamba omusajja eyasoma, omuzimu ogwawamba omukazi eyasoma, eyali asoma kati eyali omuyivu, eyali asiba ettayi kati atamiira, abutyo obudde bukya n'akeera n'agenda mu kirabo yafuuyira oluzungu olwa buli kika ng'omwenge gwamuwasa ne gumutwala mu buzibu n'ogamba nti Yesu taaguvunaane? Basibo ne bannyabo, Yesu agenda kuvunaanira ekibadde kikutulugunya. Agenda kuvunaana ekyakutwala mu busibe, ekibadde kikutuleetera amabanja, ekibadde kikuleetera obugumba, ekibadde kikulemu embuto zo omusaayi gwo. Yesu agenda kivunaana. Yesu bwe yatuuka atandikire Mako ntuuse ku lw'omunaana, Mako essula ey'okutaano ntuuse ku lw'omunaana kubanga nti Yesu nti ng'agamba nti naki Yesu omwana wa Katonda ali waggulu ennyo nkulayiza Katonda tombonereza kubanga yagamba nti gwe dayimoni n'amugamba nti erinnya lyo gwani? N'amugamba nti erinnya lyange Ligioni kubanga tuli bangi. N'amwegayirira nnyo aleme okumugoba mu nsi eyo. Awo ku lusozi waaliwo eggana ly'embizzi ddene nga zirya. N'amwegayirira n'amugamba nti tusindike mu mbizzi tuziyingiremu. N'amukkiriza. Dayimoni n'avaamu n'ayingira mu mbizzi. Eggana ne lifubutuka ne liserengeta ku bbanga mu nnyanja. Zaalinga 2,000 ne zifiira mu nnyanja. Awo abaali bazirunda ne badduka ne babuulira ab'omu kibuga n'ab'omu kyalo ne okulaba ebibaddewo bwe biri. Ne batuuka
awali Yesu balaba eyaliko dayimoni ng'atudde ng'ayambadde era ng'ayina amagezi oyo eyaliko dayimoni. Abaalaba ne babannyonnyola kale ne bwe tukoma ku luno olw'15 nti ne batuuka awali Yesu ne balaba eyaliko dayimoni ng'atudde ng'ayambadde ng'alina amagezi oyo eyaliko ligioni ne batya. Baalaba omusajja eyaliko ligioni Bayibuli egambye nti yaliko emizimu ng'enkumi 2. Teebereza ligioni gyonna embizi zaalinga 2,000. Teebereza emizimu jatta embizi zonna. Obukambwe bwe gyalina zatta embizi zonna. Kati kubamu akafaananyi ddala omusajja ono yali ati. Bayibuli egambye nti yali ayambadde bwe yatuuka mu maaso ga Yesu nga Yesu amaze okugoba emizimu. N'atuula mu maaso ga Yesu ng'ayambadde ng'alina amagezi. Abaamulaba kubanga ajjukira baali bamumanyi. Baali bamumanyidde nti oyo omusajja abeera awo emisana n'ekiro abeera mu ntaana ng'awoowoola. Akwata amayinja ne yeesalaasala. Omusango nga yeesazeesaze. Naye Katonda affe mwesigwa. Yesu waffe Omunnazaaleesi yeebazibwenga. Kubanga yatutaasa mu busibe obufaanagana bwe butyo. Muwala gwe mulenzi gwe bw'otogenda kuvaamu kasita we okkiriza Yesu n'afuga mu ggwe n'ofuuka ekitonde ekijja, agenda kuyingira mu busibe bwonna, agenda kukusumulula era agenda kujja. Mulungi Mukama mwesigwa. Era olunaku lwaleero ng'oyagala ekijja mbadde nkusaba naffe abakokedde abali bayata naffe tuddemu tufuge ekitonde bireme kutufuga biveewo tubeere ekitonde ekijja tuyingire mu Kristo tufuke ekitonde ekijja. Bw'oba nga oyagala kuyingira mu Kristo era nga oyagala kufuka kitonde ekijja mbadde nkusaboddemu ebigamba mukono gwo ogumu guteeke mu kifuba otandika okwogera ebigambo bino. Gamba ayi Yesu wange nkwebazizza ssebo olw'olunaku lwaleero, nkwebazizza Mukama olw'ekigambo kyo kye mpulidde, nkwebaza Mukama olw'enjiri gye mpulidde. Taata nsazeewo n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu era njattula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ebyedda byonna nkusaba biveewo bive mu bulamu bwange, nfuuke ekitonde ekijja mu linnya lya Yesu. Era nkusaba amannya gange ogawanduukulule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu eky'obulamu obutaggwaawo. Era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Mukama, weebale Taata, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amen. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Naawe gwa abadde azza obujja obulokozi bwo, Mukama mulungi. Kale kankusabe oteeke emikono gyo gwa yatudde obulokozi. Naawe abadde ffenna tuteeke emikono gyaffe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tukwebazizza ku lwaleero, tukwebaza n'olw'ekigambo kyo kye tuwulidde olunaku lwaleero. Tukwebaza Mukama Kitange olw'abaana bo abawaddeyo emitima gyabwe ne basalawo ne balokoka. Mukama ne banno ffenna abasazeewo okudda obujja. Tusaba Katonda affe oyongere otunywe, otubike mu musaayi gwo, otwetoloze ekisa kyo, otwetoloze obukumi bwo, omukono gwo ogutayimpawadde gutuluŋŋamyenga eri obulokozi. Obeerenga naffe Mukama, oleme tuleka Katonda. Omwoyo Omutukuvu atuulenga mu ffe afuge mu byonna makubo gaffe mu ndowooza zaffe. Omwoyo Omutukuvu afuge. Weebale Mukama, weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Kati mukwano gwange alokose, mbadde nkusaba nti lockdown ng'ewedde onoonye ekkanisa gy'owuliriramu emirembe, onoonye ekkuŋŋaaniro kubanga ekkanisa yeggwe, ekkanisa yenze, naye onoonye ekkuŋŋaaniro ly'owuliriramu emirembe we banaakubuliranga ekigambo kya Katonda ne kikuzimba. Kubanga
buli lunaku emyoyo gyaffe tulina ogiriisa ng'ekigambo kya Katonda. Omwoyo omutukuvu ayina tulina okukipinga nga omuliro gwaka ogwo gw'omwoyo omutukuvu munda mu ffe, naye nga omwoyo okusobola okutuukiriza ekyo. Kakati bw'oba nga olokose, ffe tusangibwa ku Bat Valley Theatre mu Word of Salvation, tusangibwa ku Bat Valley Theatre, oli wa ddembe bw'oba nga owuliyagala twaniriza n'abagenyi, era lockdown ng'ewedde tusuubira abagenyi bangi okujja tukyalira nga naawe mwoli. Mukama kale badde nkusaba oteeka emikono gyo waggulu tusabe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata tuteese emikono gyaffe waggulu. Mukama kitange Taata tusala endalinze ssebo, tusaba Katonda waffe okukola ebyekisa. Mukama kitange Taata tusaba okola ebyekisa, kola ebyekisa mu bulamu bwaffe Mukama. Taata ebintu bingi bye tubadde tutambulira Mukama kitange Taata nga bituseeseetula okutujja maaso go Mukama, nga twalokoka naye nga tetukyusibwanga Mukama, nga twalema okufuuka ekitonde ekijja. Tusaba Katonda waffe otusaasire Mukama, saasira obutali butuukirivu, saasira ebigambo byaffe n'empitambi yonna, saasira ebirowoozo byaffe Mukama ebitakuweesa kitiibwa. Mukama tunaaze n'omusaayi gwo Taata waffe, tunaalize ddala Kabaka w'abakabaka Mukama, obutali butuukirivu bwonna bujje mu bulamu bwaffe Mukama. Tusaasire Kabaka w'abakabaka, sonyiwa wonna obubi, sonyiwa we twogedde obubi Mukama, sonyiwa Mukama kitange Taata amagenda gaffe n'amadda Mukama gabadde tegakuweesa kitiibwa. Ebigambo byaffe Mukama, akamwa kaffe Katonda waffe Mukama, endowooza zaffe Katonda waffe Taata tubadde tetukuweesa kitiibwa Mukama, naye tusaba osaasire, tusaba osonyiwe Taata, tusaba onaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era tusaba Kabaka w'abakabaka nga tukwanjulira ensonga zaffe Mukama. Tusaba Katonda waffe ozikkirize Mukama, saddaaka yaffe eno ey'ennaku esatu Mukama, tusaba ogikkirize Taata, ewunye evvumbe mu maaso go Mukama, ewunye evvumbe mu maaso w'abakabaka, buli kiisa omukazi na buli musajja yenna eyewaddeyo okusiiba n'aleka emmere n'aleka amazzi n'asiiba n'asaba ng'okusaba Mukama, tusaba otuddemu Taata, tusaba owulire Mukama kitange saddaaka eno ogiwulire Mukama kitange Taata nga tugenda ogivaamu olunaku lwaleero. Tusaba Katonda waffe Mukama kitange Taata okole ebyekisa Mukama, abadde omulwadde musumulule, tusaba okyuse omusaayi Kabaka w'abakabaka, emisaayi Mukama egibaddemu ebisiraani, egibaddemu endwadde Kabaka w'abakabaka, egibaddemu coronavirus Mukama obikyuse, egibaddemu Mukama kitange diabetes egibaddemu Katonda waffe AIDS Mukama byonna obikyuse, okyuse omusaayi Kabaka w'abakabaka, owulire essaala zaffe Mukama, oteme ku atali kubo Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata waffe saasira ssebo, tusaasire Kabaka w'abakabaka, tunaaze n'omusaayi gwo Mukama, tunaaze Kabaka w'abakabaka, tujje Mukama, sonyiwa ebyonoono byaffe byonna Mukama, sonyiwa Katonda waffe Taata, tubadde baana babi, tutambula bubi Mukama, tubadde tukola ebyokuswaza, tubadde tuswaza erinnya lyo Mukama, twatula nti twalokoka naye Mukama kitange mu nsonda nga tukola ebitali bya butuukirivu, mu nzikiza Mukama nga tukola ebitali bya butuukirivu. Tusaba Katonda waffe osaasire, tusaba Katonda waffe otuna, saasira obutali butuukirivu Mukama, saasira Kabaka w'abakabaka ssebo, tusaasire Katonda omwesigwa, tusaasire Katonda waffe amaanyi gaffe, tusaasire Mukama gwe ekiddukiro kyaffe, tusaasire Kabaka w'abakabaka Mukama, tusaasire Taata omulungi, saasira Mukama kitange ebigambo byaffe Mukama, saasira eggwanga lyaffe Taata, tusaasire Katonda waffe Taata eggwanga lyaffe Mukama, tubadde tutambula bubi Katonda waffe Mukama, tubadde tukola ettima mu bantu baganda baffe Mukama, tusaba Katonda waffe otusaasire, tusaasire Katonda waffe ku lw'eggwanga lyaffe, tusaasire ku lwa famirizi zaffe Mukama. Taata Mukama kitange Taata, famirizi zaffe zaasamira, zaayingira mu ndagaano Mukama kitange, ne tugenda mu busibe Katonda waffe Taata, ne tusaba Katonda waffe osaasire Mukama,
tusaba osaasire mukama okyusa obusibe mukama kitange nga wakyusa obusibe bwa Sayuni mukama. Sayuni yakabanga amaziga ngaali mu busibe. Sayuni yakunoonya n'asaba n'asiiba. Naffe mukama tukunoonya kabaka w'abakabaka. Tunoonya amaaso go Katonda affe mukama. Bayibega gwosi gwoyogera mukama mu by'omu mirembe ti amaaso go mukama kitange gatambula wano ne wali okweraga eri omuntu yenna alina omutima ogutuukiridde. Mukama kitange taata weerage ssebo. Jangu weerage kabaka w'abakabaka ssebo. Jangu weerage eri abakyala n'abaami. Jangu weerage eri abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Jangu weerage mukama kitange taata eri obulamu bwaffe mukama. Weerage mukama kitange taata eri abantu bo mukama. Taata Katonda affe taata twewombeese tusaba mukama. Tusaba erinnya lyo kabaka w'abakabaka. Taata totuleka mukama. Totuleka Katonda affe mukama. Bw'onootuleka ani anaatuyamba? Bw'onootuleka ani anaatuyamba taata? Bw'otoyambe Uganda ani anaatuyamba? Bw'otoyambe Uganda mukama ani anaayamba? Taata bw'ototuyamba ani anaatuyamba? Bw'oyamba omulenzi oyo mukama. Mukama nga bwe ekyawandiikibwa ekigambye mu Makko. Mukama kitange nga bwe Bayibuli bwegambye. Mukama nti omusajja mukama yasulanga mu ntaana nga takyalina ayamba mukama. Nga takyalina ayamba Katonda affe taata. Mukama nga n'enjegere tezikyamusobola ssebo. Naye mukama kitange n'otuuka. N'osaabala n'otuuka mukama n'otuuka gy'ali. Mukama n'omuwonya n'omutaasa mukama. N'addamu amagezi n'addamu okwambala mukama. Mukama kitange taata saasira Katonda affe mukama. Tusaasire naffe tuyambe mukama. Bw'ototuyamba ani anaatuyamba mukama. Embeera togitutaasa ani anaagitutaasa. Obusibe bw'otobututaasa ani anaabututaasa mukama. Ng'omusajja ono bwe yali asibiddwa mukama. Yali asibiddwa dayimoni Katonda affe mukama. Nga dayimoni yamujjako yamwambula. Nga dayimoni mukama yamujjamu amagezi. Naye mukama kitange n'olabika. N'olabika kabaka w'abakabaka. N'olabika n'omusumulula mukama. N'olabika mukama eyalinga asula mu ntaana. Eyalinga yesalaasala amayinja. N'omutaasa kabaka w'abakabaka. Naffe tutaase mukama. Naffe tutaase mukama. Baaka abakazi b'otaasa taata. Baaka abasajja b'otaasa mukama. Ababadde mu busibe mukama. Ababadde mu busibe taata mukama. Taasa famire mukama kitange ezaasibibwa. Mukama kitange taata ssebo taata tutaase. Mukama ssebo taasa. Taasa omuwala oyo akukoowola mukama ssebo. Taasa omulenzi oyo akukoowola Katonda affe mukama. Taata omuwala oyo baali baddira olubuto lwe nga baddira n'abaana we nga bamuwongayo mukama kitange. Nga bamuwongayo ku byoto nga bagamba talizaala. Nga bagamba buli lubuto lwafuna leka luveemu. Nga bagamba nti buli lubuto lwafuna leka lumufiire munda. Mukama omuwala oyo mutaase. Taasa omukazi oyo mukama. Mutaase Katonda affe mukama kitange taata. Ku mulundi guno olubuto lwagenda okufuna leka luveemu omwana. Leka azaale omwana mukama kitange taata. Leka azaale omwana omulamu kabaka w'abakabaka. Katonda affe oli Katonda omwesigwa. Nkwegayirira mukama ku lw'embuto mukama kitange ez'emirimu kabaka w'abakabaka. Kubanga eri abakazi bangi eri abasajja bangi. Buli mulimu gwafuna ne gwonooneka. Buli mulimu gwafuna ne gwonooneka mukama. Taata mukama ssebo ku mulundi guno gwagenda okufuna mukama. Leka munyweze kabaka w'abakabaka. Munyweze Katonda affe mukama. Munyweze ku mulimu aleme kugobebwa mukama kitange taata. Nsaba n'omwana omuwala. Nsaba n'omwana omulenzi mukama. Abadde mu kiyumba. Abonyezebwa. Katonda affe munyweze amaleko contract ye. Munyweze kabaka w'abakabaka ate mukama bwaddamu okufuna omulimu. Omulimu gwafuna gubeere nga gumusa. Mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Mukama mawanga bagenda okufuna emirimu. Abagenda okunoonya emirimu. Naye nga kati baasiraanirayo nga teri mirimu. Katonda affe mukama w'abakabaka. Eri abaana baffe bangi mukama abaamala okusoma empapula zirina naye talina mulimu. Kabaka w'abakabaka atali kubo. Leeta omulimu Katonda affe taata. Gaba emirimu kabaka w'abakabaka mukama. Taata eriyo mukama abasuubuzi. Omukazi ayo agamba omusajja agamba nti kapito wuno mulya mumalawo. Mukama kitange bwaddamu ku mulundi oguno okukola. Leka afune kapito nga wakyamagero. Mukama kabaka afune client Katonda affe taata omwesigwa temekubo. Katonda affe tukoowola mukama.
lokolebwa mukama lokola abantu tulokole mukama tulokole kabaka w'abakabaka tulokole mukama kitange leka tulabe amaaso go mukama leka kono gwo mukama leka tulabe obukuumi bwo mukama tulokole kabaka w'abakabaka tutemere kuba atali kubo mukama lokola Uganda katonda affe mukama wonye endwadde taata wonye endwadde katonda affe mukama kitange tutaase mu mbeera eno eya coronavirus mukama tutaase katonda affe taata tusaba katonda nambereme kweyongera mukama tukwegayiridde taata tukwegayiridde kabaka w'abakabaka oli katonda ataasa mukama omutaasa waffe mukama katonda affe maanyi gaffe mukama omuwonya waffe mukama katonda affe ateme kuba tali kuwo katonda affe atuyamba mukama omuyambi waffe mukama omukumi waffe mukama sebo gwe tukoowola mukama kitange taata oli byonna gye tuli kabaka w'abakabaka ataasa Uganda mukama tuyambe katonda affe taata tutaase katonda affe n'endwadde zonna endala mukama wonye katonda affe mukama virus si eka yawe yatta mukama kitange endwadde nyingi ezikyanga ezitawanya abantu mukama waliyo omukazi akaaba nga ayina kidini ayina endwadde mukama waliwo omusajja akoowola mukama nga ayina kidini endwadde waliwo omukazi omusajja yazimba amagulu mukama takyasobola kutambula atambulira ku migga atambulira mu yali yetambuza naye kati atambulira mu wheelchair mukama kitange waliwo yafuna stroke katonda affe golokoka mukama owonye endwadde wolokoka katonda affe mukama kitange taata owonye omukazi oyo gwe bagamba nti ekiwumba kye kyagejja owonye omusajja oyo gwe bagamba nti ekiwumba kye kyagejja omutima gwagejja gulimu amazzi mukama golokoka katonda affe mukama owonye mukama oli katonda awonya mukama tewaliwo kikulema ssebo mukama kitange taata golokoka owonye sikoseozi mukama golokoka ania golokoka mukama wonye ausazi katonda affe golokoka katonda affe oteme kuba tali kubokola ebyekisa katonda affe leeta obulamu wonya mukama kitange taata oli muwonya waffe mukama wonya kabaka w'abaka mukama taata golokoka ojjawo kawumpuli jawo kawumpuli kitange taata kawumpuli ono ow'endwadde mukama mugyewo taata golokoka katonda affe ogabirire mukama abayala mukama kitange oli katonda aliisa mukama olaba osobola okuliisa ebinyonyi mukama kitange naye ate abantu mukama abakusinza mukama kitange golokoka oliisa abaana bo mukama kitange golokoka katonda affe mukama kitange ojjewo obusibe mukama okutula ebisibe ebisiraani okutula ebikoligo katonda affe mukama kitange taata obusibe obwatutwala mu mabanja obusibe mukama obwatutwala okwewola obwatutwala okuyingira mu banka okufuna bank loan mukama kitange bujjewo oli katonda mukama golokoka katonda affe taata abalabe baffe basaasaane golokoka kabaka w'abakabaka endwadde zookebwa omuliro golokoka kabaka w'abakabaka otemeetemeera okutule byonna ebibadde bitusiraanye ebibadde bitusibe ebibadde bituzza emabega mukama kitange taata golokoka okutula ebibadde bitawanya ebibadde bitamanya omulenzi oyo ebimulemesa okuwasa ebimulemesa okufumbirwa ebimulemesa okunywera ku mulimu byonna bikutuke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda kutula buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani nga twambadde amaanyi n'obuyinza kubanga mukama waffe Yesu yabutuwa okuva mu Luka 10:19 natuwa obuyinza okulinnyanga ku misota ku njabe z'obusagwa n'amaanyi gonna g'omulabe sitaani kati tulumbagana emyoyo emibi tulumbagana emagombe egyegitulugunya emyoyo gy'obusibe tugirumbagana obusibe obwa buli kika obusibe obw'obutafumbirwa obusibe obw'obutawasa obusibe obw'obutakola obusibe obw'obutamiivu obusibe bw'emize emibi emize giva emagombe tubirumbagana tubyokya omuliro
Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tulumbagana ebyoyo gyonna egyasiba omukazi oyo egyasiba omusajja ono egyasiba omwana ow'obuwala egyasiba omwana ow'obulenzi emyoyo gyonna egisiba abasuubuzi ne gikulemesa okutunda ne gikusiraanya ne gikubuza kapita okufa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu emyoyo gyonna egyo ebikolimo tulumbagana ebikolimo tulumbagana emyoyo gy'akalondooze gikulondoola buli kyofuna ne kikulondoola n'oba nga wakagula emmotoka yo neefuna accident n'oba nga wakazimba ennyumba yo nejja omuliro n'okuba nga wakatandika kapitawo ne bakubba ne basima ne egyo gyonna emyoyo tugiragira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu y'omulabe sitaani tusazaamu buli maanyi gonna ag'ekizikiza emyoyo gyonna egy'obwavu emyoyo gyonna egy'obukaba emyoyo gyonna egy'obuyinike tugiragira okufa n'okusaanawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebikutambula mu mubiri ebikutambula mu lubuto bitambula biringa emisota ne bikutambula mu lubuto ebikutambula mu mubiri n'olaba nga kikutambula ne kikudda mu mugongo ne kikudda mu ensingo n'ekakanyala tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebimese bikubakuba enzigi ebikusula bikubakuba amabaati emyoyo gy'amalogo emyoyo gy'amalogo ebyo ebimese ebitambo tubiragira n'okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka na miscarriage biragira okufa ebyo ebireeta miscarriage ebireetera rejection instability mu financial instability tubiragira bife era byokebwa omuliro ebikulemesa okwanjula ebilemesa okufumbira ebikulemesa embaga ebikulemesa okuzaala ebikulemesa okulaba omukisa ebikulemesa okuzimba eddogo lye bateeka mu musingi gw'ogw'ennyumba tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bakuyoola ettaka gwe bayoola ettaka ne batwala mu ssabo nga bagala kusiraanya nga bagala kuzza amabega ebyo byonna tubiragira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukoola amaanyi ga Mukama gakke tukoola amaanyi ga Mukama gakke galeeta obulokozi amaanyi ga Mukama gakke nga Mukama bwe yatambula n'asaabala n'agenda ku kizinga n'asanga omusajja mu nsula ya 5 n'asangayo omusajja yasinga asula mu ntaana n'amulokola omusajja n'ayambazibwa omusajja n'ava mu busibe naawe nsaba Katonda akujje mu busibe bw'obadde otambuliramu nsaba Katonda akuddizeewo omukisa gwo nsaba Katonda akuwa omwoyo w'amagezi ove mu mbeera gy'obaddemu ove mu mbeera ey'obuyinike Katonda akutemere kuba atali kubo Katonda akulaga omukisa Katonda akuwa obujulizi bw'abadde abanja Katonda akubanjira essente ezo omuntu gw'obadde obanja akukubira agambe nti sente kanziweereza mobile money akugambe nti sente kanziteeke ku akawunti yo Katonda omulamu akubanjira essente zo gwe baali banyaga mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ate gwe abadde alina amabanja amayitirivu Katonda omulamu mwesigwa akusasulira amabanja ago webale Yesu webale Mukama webale Taata waffe webale Mukama ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna waawo. Amiina. Amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga mbira mu Word of Salvation Ministries. Mukama mulungi, oli waddembe ng'ewedde, oli waddembe okutwegattako. Tubeerayo mu lunch hours Monday to Friday. Tutandika ssaawa 6 paka ssaawa 8 tuyiga ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda eky'obutuukirivu n'obutukuvu ate nga era kyekitukulaakulanya. Tusaba essaala nsuubira gwe omusuubuzi oba ayise mu kibuga okudduka n'ojja n'otukyalira ku Word of Salvation mu Bat Valley Theatre mwennyini. Then ne tubeera ne Sunday service. Sunday services ssaawa mmeka? Ku ssaawa 3 paka ssaawa 7 kitundu. Then ne tubeera ne night prayer. Night prayer ebeerawo emu yokka mu mwezi, ebeerawo ku Friday esembayo mu mwezi.
Mukama akunjagalire memba yenna wa Word of Salvation Family, memba wa Salvation Family, Mukama akumpeera omukisa era sigale nga akukuuma, sigale nga twesabira. Mukama mulungi, nkwagala nnyo, Mukama akumpeera omukisa. Bye.